emigaati gyange oyikyo ogirabise mbadde ngyerabiddeyo mu oveni bambi nga gitandise okusiriira otherwise girabika bulungi kaakati kyengenda okukola ngenda girinda giwoleewolemu wegiwolaawolamu kungulu ngenda kuteekako sirapi yaffe eri gye twakoze eya sukaali. Sirapu waffe gwe twatabudde giwako mpola mpola nga wenneetolooza kwegamba bambi gigenda kuwooma yenna yenna anaagirya gijja kuba manshalla. The camera can't do justice. The camera shows it's really, really dark. But it, in actual sense, it's not the case. Yeah. Which to it will say, it is so bloody. Tulinda kusiulukuka kulia. Bon appetit.